CBS FM UG, omukutu omutongole ogwa Kyabasa Fama Radio Uganda. Omunaffe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumiranga ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Weebalire ddala tojjanga okwo. Ate gwe omunafu atanaba kusubscribinga, nkukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe. Ate gwe omunaffe agabanako n'omulala ku bye tukola, njagala okugamba nti tukusiima byansusso. Mu ngeri y'omu munaffe kusaba otuweera endowooza yo wansi awo mu comment section. Ze imi April Nakawombe, era nga batali kumala budde tusimbudde yino ennyanja ey'ebyafaayo esangibwa ku ssemazinga w'omuddugavu ku mulirwano wano mu ggwanga erya Tanzania. Anti ennyanja eno nnungi nnyo ku kufa, era ng'ennyanja eno wekuba kukaza mirambo ekwata kisooka, nga singa ennyanja eno yali esangibwa mu ggwanga erya Misiri mu biseera biri bafalawo b'e Misiri we baabakalizanga, bandyerisizza nkuuli oba yandibayambye okukamala. Anti ennyanja eno esobola okukalambaza bulungi omulambo ne gufuuka ejjinja, bwe gutyo ne guwangaala emyaka n'ebisiibo. Ennyanja eyogerwako si ndala, emanyiddwa nga Natron. Ennyanja eno gye twogerako erimu ekirungo ekimanyiddwa nga alkaline, era ng'ekirungo kino kifuula amazzi g'ennyanja eno okuba amamyufu. Mu ngeri emu amazzi g'ennyanja eno gookya, si kwokya bwokya oba nti kibuguumirize, wabula n'okubabula gababula nga gasobola n'okukuggyako eddiba. Lake Natron eyogerwako ey'ebyafaayo esangibwa mu bukiikakkono obw'eggwanga lino erya Tanzania mu disitulikiti emanyiddwa nga Ngorongoro mu bitundu eby'e Arusha mu ggwanga lino erya Tanzania ku njegoyego ya Tanzania n'eggwanga erya Kenya. Okumanya ennyanja eno ya byafaayo era ng'ewuniikiriza kubanga nnungi nnyo ku bafu okusinga abalamu, era nga bafu ebakolako bulungi wabula ng'obulamu ate ebufuula bufu. Ebintu ebitono ennyo ebirama ku nnyanja eno by'ebinyonyi ebimanyiddwa nga flamingos, era ng'ebinyonyi bino bisangibwa nnyo ku nnyanja eno emanyiddwa nga Natron. Kale katugambe Lake Natron eno maka ga binyonyi bino ebimanyiddwa nga flamingo, era ng'okusinziira ku kunoonyereza, Lake Natron esuza ebinyonyi ebimanyiddwa nga flamingos ebisukka mu 2,250,000. Okusinziira ku kunoonyereza, Lake Natron eno erimu bacteria emanyiddwa nga cyanobacteria, ng'obuwuka buno mu ngeri y'emu nabwo buyambako amazzi g'ennyanja eno okubeera nga gafaanana nga bwe gali, nga bannasayansi bagamba nti obuwuka buno busasema ekirungo ky'obutwa bwe kityo ne kimaamira ku ngulu ku mazzi g'ennyanja eno. Wabula ate ekyewuunyisa, ebinyonyi bino ebimanyiddwa nga flamingos wattu birya obuwuka buno obumanyiddwa nga cyanobacteria. Nga bwe nakugambye nti amazzi g'ennyanja eno gookya nga tegabuguma bubugumi n'okubabula gababula, wabula ebinyonyi bino ebimanyiddwa nga flamingos, olw'okuba ennyanja eno Lake Natron maka ga binyonyi bino, ebinyonyi bino birina engeri gye byetetenkanya bwe bityo ne birondalondangamu obuwuka buno obumanyiddwa nga cyanobacteria obusangibwa ku nnyanja eno, bwe bityo ebinyonyi bino ne bibuteeka ku bbali era ne bisobola okulya obuwuka buno, nga bwe bityo bwe bibeerawo ku nnyanja eno. So ng'amazzi g'ennyanja eno nago gookya, wabula nga bw'onooba olya emmere ng'ogifuuwafuuwa oba ng'ogiwozaawoza, n'ebinyonyi bino byetetenkanya nga byo bisobola okugumira okubabula kw'amazzi gano, bwe bityo ne bisobola okuba nga biwangaala n'okuggyamu ekyokulya. Okusinziira ku kunoonyereza, ebinyonyi bino ebimanyiddwa nga flamingos, ebitundu 70 ku buli kikumi mu nsi yonna bisibuka ku nnyanja eno Lake Natron esangibwa mu ggwanga lino erya Tanzania. Okunoonyereza mu ngeri emu kulaga nti mu mwaka 2007 waliwo ennyonyi kika kya helicopter eyagwa mu nnyanja eno, wabula abantu abaagirimu baasobola okusimatuka, kyokka bwe baagwa mu nnyanja eno amazzi ne gatandika okubababula, era bano baabambuka ensusu nga nno kw'otadde n'okuggya amaaso, naye nga baasobola okusimatuka akabenje k'ennyonyi n'ennyanja eno baagisimatuka, wabula ng'ekirungo kino kye nasoose okukugambako ekisangibwa mu nnyanja eno kyabakolako emikolo ku nsusu zaabwe, anti amazzi g'ennyanja eno gookya. Ekirungo kino kimanyiddwa nga alkaline. Wabula ekirungo kino kifuula amazzi g'ennyanja eno okumasaamasa nga bw'ogirengera nga bw'olengera amazzi gaayo gaba ng'endabirwamu. Na bwe kityo baabuwe ebinyonyi ebimu bisikirizibwa okugwa ku mazzi g'ennyanja eno wabula tebisobola kusimattuka. Era bwe bityo ennyanja eno eringa kattiro eri obulamu obusinga. Era ebinyonyi bino baabuwe bwe birengera amazzi agatangalijja ng'endabirwamu byagala okugwako. Nga tebimanyi nti kano kamasu akabitta. Omanyi ebinyonyi bino byagala nnyo endabirwamu, era ebinyonyi ebiseera ebisinga bwe biraba endabirwamu bisembera okumpi n'endabirwamu nga biringa ebyagala okweraba mu ndabirwamu. Bimanyi n'okubojja endabirwamu. Kale nno amazzi g'ennyanja eno Natron ebiseera ebisinga gasikiriza ebinyonyi baabuwe ne birowooza nti ndabirwamu, bwe bityo ne bijja okugagwako, wabula tebimanya nti kano kamasu ak'okubikwasa era olugagwako tebisimattuka bifiirawo ne bikalambala mpozi nga bw'olaba ejjinja. Era ky'ova olaba abawandiisi abamu ennyanja eno bagyogerako nti efuula ebinyonyi amayinja kubanga ekinyonyi bwe kigwamu kikakanyalira ddala bwe kityo ne kikalambala. Kyenvudde nkugamba nti ennyanja eno nnungi nnyo ku mirambo oba ku kukaza emirambo anti singa omuntu omufu agwamu esobolera ddala bulungi omukakanyaza n'omukalambaza bw'atyo n'awangaala bw'atyo n'awangaala ebiseera bingi. Lake Natron eno okusinziira ku kunoonyereza eriraanye olusozi oluwanda omuliro olumanyiddwa nga Oidoinyo Langei ng'okusinziira ku banoonyereza abamu bagamba nti oba olyawo n'evvu eriva mu lusozi luno lyandiba nga ligwa mu nnyanja eno bwe lityo nalyo ne ligiyambako okufuula amazzi gano amamyufu. Eyo nno ennyanja ey'ebyafaayo emanyiddwa nga Lake Natron ng'esangibwa wano ku mulirwano mu ggwanga erya Tanzania ng'ennyanja eno kattiro kennyini oba katugambe nti nnungi nnyo eri abafu okusinga abalamu era ng'ennyanja eno ng'ekyewunyisa obulamu bwokka obubeera ku nnyanja eno bwebwa ebinyonyi bino ebimanyiddwa nga flamingo era nga ebinyonyi bino byeyagalira ku nnyanja eno ebitagambika nga bw'obisanga ku nnyanja eno oyinza okulowooza amazzi gaayo malungi kumbe kattiro kennyini. Ennyanja eyogerwako Lake Natron eriko obugazi bwa kilomitaazi 22 so ng'ekka wansi mu buwanvu bwa mitaazi 3 zokka. Eyo nno y'ennyanja emanyiddwa nga Lake Natron, amaka g'ebinyonyi ebimanyiddwa nga flamingos. Waliwo n'obulamu obutono obusobola okuwangaalira mu nnyanja eno gamba ng'obw'ebitonde ebimanyiddwa nga invertebrates. Ennyanja eno mu ngeri emu esangibwamu n'ebyennyanja ebitono ennyo eby'ebyewuunyo ebisobola okugiwangaaliramu naye ng'ennyanja eno kattiro kennyini eri obulamu obusinga ku ssennyendo nsi. Y'ennyanja eyo ey'ebyafaayo oba ey'ebyewuunyo emanyiddwa nga Lake Natron nga tesangibwa wala esangibwa wano ku mulirwano mu ggwanga lino erya Tanzania wabula ng'eno kattiro kennyini oba butwa bwennyini so ng'ate obulamu obumu busavaivinga oba busobola okulama ku nnyanja eno bwe bulamu obw'ebinyonyi naddala ebimanyiddwa nga flamingos. 88.8 CBS FM.